tulinawo n'akayimba ke bayita akatengo. Embeera nga busobola okubatenga etambula gyako kubatenga nkutegeezaako akayimba kano katengo buli omu akategeera bibye, buli omu abaagala music abamanyi music n'abatamumanyi buli omu abyogerako yenna bw'asobodde okubatenga abyogerako. By'osobodde okuwulira ne by'otasobodde kubatenga owulira bangi boogedde kayimba kano akatengo. Kati nno nange olunaku nsobodde okubatenga nfuna abamu kubasobodde okubatenga boogera kayimba kano, abamu ku ndongo eno basobola okubatenga obagamba nti endongo basobodde okubatenga bagirwamu mu nsonga zino. Gwe tusookeddeko ye mukulu Katolo Bwama ng'alina obusungu bukyamuliko akadde kano, tusobodde okubatenga atubuulira ku nsonga z'akatengo zino. Akayimba katengo katambudde katya? Ono nno teweerabira by'owulira byonna eby'omukulu Katolo Bwama, teweerabira bannuupu be bamujja mu paaliyamenti ne bamulimisa omugaati gwonna. Oyinza okuwulira n'onyiga naye omukulu naye alina obusungu bwe. Wulira bw'agambye ku kayimba akatengo buli omu yakawulidde mu ggwanga. Katolo Bwama ye yakawulidde bw'ati. Kayimba nakawulidde ka kisiru nnyo. Ka kisiru omwana abaana abato abakayiga okuyimba bayinza okuyimba batyo nga bajoboja. Naye obanga oyimba nga tojoboja alina music omulungi asinga oyo. Yali wali kamokya muwogo baamuliira wa. Sawa yali musajja munaku ng'abeera eyo Gomba. Mpozi gwe baalya wa Ekanoni. Ekanoni waliyo olutalo. Aya basi ye mubaka abaddeyo ow'Erubaga South Katolo Bwama omuyimbi Diamond Ensemble Diamond Production yenna ye mukulu oyo era muzanyi wa mizannyo era yekokola abasajja abannuupu buli bwala bakakofiira akamyufu. Nabira abyogedde ku kayimba akate obuyimba buno babukubidde ba Katolo Bwama awulira. Biye ke kakayimba ke yafuletedde akatenga kayimba kali very hopeless. Okuyimba sali kufuddeko kayimba kali too shallow minded. A good composer is big. Ate mumanyi ta composing na nyimba ba composing mu composing ne wachi bana ba composing ze teba mu composing baluddeyo batya ate yaliza ne tufuna amaloboza baba kadengo yakisiru abana banupu muri basiru baleta mujja kula mwana na struggle ya fail nane mujyeteekako ne mweyefuula mbuyamu. Aya basi ye mukulu yabanupu kye bamukola mu Kampala. Omukulu Kaye Wisdom wawadde obubaka bwo buno. Era abantu b'Erubaga South bwe baba balina kye baali bawonye tebawonye emyala tebawonye eki Katolo Bwama wonye omwana yamuwangula Aloysius Matovu ali wali ne buli dakiika obuvuka banupu kubanga banupu mbusinga obuga nga neri mu nnyumba ya kitaawo togizimba eri ya kitaawo gy'osikira oluguudo lwakulema okula katika nkubuli olabanga omuntu nga mufo ky'okwogera ensobi ye ali mu kwogera Bobi Wine. Aya basi akatengo buli omu akategeera bibye bakakubira mmwe abatiitiizi. Yasooka tukubira akayimba ke bayita abikwasa Kyagulanyi ng'agenda mu paaliyamenti abajjukira 2016 awo 2017 akayimba kasobola okubatenga kabayitamu nnyo 2018 ne 2020 mu kasobola okubatenga kyakola paka akadde kano. Sobodde okubatenga njogerako n'omukulu ono yeekolera tubuulire ku kayimba kano akatengo. Obanza asinga okukaagala akayimba naye bano abasajja sooka owulire. Amanenze yeekolera Centenary Uganda nga bulijjo mwebala okuwuliriza Centenary FM Masaka mwe namba 2. Wabadde obuuzizza oluyimba lwa His Excellency Bobi Wine olupya lero yatuuma akatengo. Esebo kakati oluyimba olwo bw'oluwuliriza obeera mugezi nnyo ya opposite ya Bikwase Kyagulanyi. Omuyimbi akeera ku makya nakugamba nti Bikwase Kyagulanyi gendo sulaka akaluluko ene bisigambo Bikwase Kyagulanyi. Kitegeeza nti gwe akaluluko gemaanyi go yeye mutegeera Esebo nkutegeera kakati kusula bisigambo Kyagulanyi buli kimu kigenda kubeera oke yakusuubiza. Kakati luno oluyimba ate lupya ye opposite ya Bikwase Kyagulanyi. Bikwase Kyagulanyi oba yagamba nti kawenze lisigadde olimbekere kitegeeza oluvannyuma lwokkamu obuvunaanyizibwa obuddirira bubwe oba okuuma akalulu obuvunaanyizibwa obuttuuka entebe bubwe bayagamba gwe nnonda ebisigadde obinkwa. Aya basi omukulu yoyo bw'ategeeza ngera kumula ku katini nnyo wano nga tukyagenda mu maaso nga bwe nkutegeezezza abakulu nga boogera ku nsonga akayimba ke bayita akatengo. Buli omu akoogerako bibye Katolo Bwama nga bumulidde bw'asobodde okubatenga ategeeza mbu temuliimu wadde omukulu nazzeeko gwe bayita yeekolera asobodde okubatenga ategeeza akayimba katengo ye opposite y'akayimba ke bayita Bikwase Kyagulanyi
ng'agamba nti bikwasa Kyagulanyi era yabategeeza nti bannayuganda byonna mu bikwase Kyagulanyi mumulinde paka mu State House. Akadde kano byasobodde okuba ate nga byaganye ate akatengo agamba nti bannayuganda mulina akatengo abeera akabaddiza. Aya basi omukulu uno ayongerako okuba ate nga atugamba ku kayimba kano akatengo amma kali katya. Bwagera ku makya n'agamba nti kikwase Kyagulanyi akaluluko kakwase Kyagulanyi ebisigadde obindekere kitegeeza y'obuvunaanyizibwa bwe kukyusa ggwanga. Kakati mu kano akapya yakulaze nti ye mulamuzi era ye yabadde omuwawaabirwa oluvannyuma lw'okukyusa ntumbulisa yagaga nti mulina akatengo abantu be yamu be yagamba nti bikwasa nti Kyagulanyi. kakati olwaleero abagambye obuvunaanyizibwa bamukyusa ensi yammwe era n'ekyo ababadde babanja pulaani B okuva ogoyo omukugu yakitulaze nti teriiyo gwe pulaani B gwe munnayuganda otegeera ekyo so ye yabadde omulamuzi mu guno omusango ate nga ye muwawaabirwa ye yejjeeredde era temuddamu mubanja pulaani B byonna bye yabasuubiza nti bikwase Kyagulanyi. Aya basi omukulu ng'akyatubulira kayimba kano buli omu akawogerako mu mbeera ye agamba akayimba katengo musical kali katya. Bw'oyogera musicale oluyimba lubi sobola oddulaba ng'omugole omulungi bwe baleetedde mu kadaali omubi pakeji ebigambo ebirulimu oba osanga byali badde byogera naye ddwo nga ddwo terwogera. First of all oluyimba yalukoledde mu rhythm ya Specioza yeeyozezzaamu nekale kasita zonna zize yeeyozezzaamu neyeekubagiza oluyimba terwayo. Bobi Wine alinga obukazi obuyombi ku kyalo. Obukazi obuyombi ku kyalo obwo bw'olaba bwe muba kana kuvuma kasooka kwevuma bibi bikaliko era nkimanyi mumpi ndi wankobogo n'amannyo nina gangereka kati nekatandika okukususa nga gwe tokyalina kyakavuma ekyo nkijje kukyo kireeta ekyo esooka n'akola positimu oluyimba muluuza temugira kubanga Danny Magic bagenda okumukwata nga luweddeko ebitundu 6 ku buli 10 ku levo y'omuyimbi nga Bobi Wine atuuse aba n'omuyimbi ne producer omu kuba producer abamufudde ekyali olwaleero mu Uganda Danny Magic yaliko kwaliko Tony Hall kwaliko Pade ndowooza ne Washington kabe muganda bonna basobola okumaliriza oluyimba basobola okumaliriza so kakati kokeera n'okola statement n'ogamba nti ndaali tetunnakola tuti naye ate ne tukera tuti oba oli mukwaso bakakazi kaliko ensooso kunnyonnyola. Aya basi nga tukyagenda mu maaso oyo omukulu ye bw'ategeeza era wanasobodde okuba ate nga ategeeza mbu kayimba kano okawulira ng'akatengo oyinza okafaanyizamu akayimba k'omukulu Livingstone Kasozi ke yakuba nga kakubira omukulu gwe bayita Basudde olw'obusungu bwe yalina ebigambo byali by'amaanyi nnyo ate mu nsonga ezo era agasseko n'agamba nti wano mu Buganda tebavuma muntu ntya mb'oba bamuwa emmere. Bobi Wine agamba nti babba ne lumonde waffe guno ng'atubuulira n'omusajja abeera bize nnyo oluyimba luleke ate n'ekirala oluyimba ekirufuula obutaba musical ensobi sitagisanze mu production oba obunafu sitasanze bwa producer bwabadde bwa muyiiya omuyiiyo oba olw'embeera nti abadde bize anti eyo tesobola kutuuka ekitero naye embeera gy'abaddemu omusajja talina waawumulidde bakyamuzoganya otutuuka okwogera ku music tetuteekamu kawaayiro naye bandi osanga lwali badde bulungi senga kino na kino na kina tetuteekamu kawaayiro tugamba kimu lulungi bubi oluyimba olwo oba obubaka bwa Bobi Wine bwali bataate buwooma nnyo era yabutontomye oba singa yabuwandiiseemu akatabo kati musicale no n'ekirala nga tuvudde ku luyimba lufumbegeddemu ebigambo ebiweebuula ennono zaffe mu buwangwa oba mu Buganda ate bitya ewonde tulangira abantu mmere omuntu bw'alya lumondewo ne bwakunyiiza enkyonja tenkya tomulangira awo okola otya ng'onyiize kati emundu ye olwaleero emundu y'ebigambo era bali mundu yennyini kaŋŋambe ebigambo ebyo naye atwala gavumenti ate bigenda kutuuka nga yenna nnyini mundu obusungu obwo yayolesezza mu kulangira abantu emmere empisa zaffe za mu Buganda kulangira abantu emmere. Aya basi omukulu we bwategeeza amma mu Buganda tebakkiriza bantu kubalangira ng'omuwadde emmere ye bw'atugamba mbu tebakkiriza
era wona ategeeza nti kituufu Bobi Wine nyimba za struggle nyingi zasobodde okuba ate nga kuba nesobodde okuba ate nga zivayo nga za tabu ezo kuyimba lwe bayita uganda zukuka uganda bebaga abantu b'emugwange eto naye nga tulowooza ng'abakulu tulinga ebigambo ebigumu ebinkwatako ebinnyingira nze nange nga nempulira nga koki nendabira ddala nga njagala omwegattako naye tuno yakubye akatengo nsobola oddugeraageranya n'olwa livingstone kasozi lwe bayita akazimba mu lumuli olw'obusungu basudde otyala busungu yeyagabomo jeyo ki okubye okukakana nga bitomera ddala ebigoma n'ebidongo ebigoma n'ebigambo aya basi omukulu oyo bwategeeza mubuuza ku nsonga zino Bobi Wine bagamba yasinga obugaga Bobi Wine takyalina muwendo era omuntu amepikamu mbu oba namba meka Bobi Wine takyalina muwendo mukya ssente wulira ekyo kisobokera ddala era twagala wamewatuwakana Bobi Wine mu East Africa ye muyimbi muwendo talina muwendo lw'amaanyi ge yasukka ekyamazima omuyimbi wano omuyimbi akyakkakkanya Bobi Wine ng'okyamulabira ku levoyo oba olinde situka omulenzi yasukkuluma kateeri so bwabeera ku lisiti n'abalaga nti azitowa obukadde bwa $6 oba 7 aba w'amaanyi eryeyo kisobokera ddala ekyo siiza nakiwakanamu oba alina ne source of income nyingi politics aleeta aya basi negattako mbuulira mma kuteekateeka eyo katolu bwamba nga bwasobodde okuba ate nga tugamba n'omukulu neekolera bwasobodde okuba ate nga alambika mu nsonga ze n'agamba nti akayimba katengo bano baatidde nnyo sooka tubulire abanike sabula anti birumye nazidde ekibimba kya Zanga kakati nze ngamba nti katolo bwamwe okuba abaana bamugjayo sooka oyogere kayimba ate gwe kayimba ate kati gwaka akayimba naye kati ng'omukulu oyo bwayogedde nti mu Buganda tetwangira abantu mmere singa teyogedde ku kyemmere nakubadde ne kati yabakubisa bigambo naye bali balina mundu yennyini okitegeera kati g'oteesa ki kayimba kakati nze akayimba ako kyenteesa nti bwasinga batasobola okukattamu tasobola ekyo ekyokulangira emmere n'akijjamu n'akuba akantu kuba kati akakayimba kajja kusimula nnyo baaba nze birumye ekibimba kya Zanga aya basi aleeta album namba Bobi Wine ako ekasookeddeko ddala bakayita akatengo album budde bonna egenda kuba ate nga egwawo nyimba nnyingi nnyo eziriko sabula agamba atya ebosi akatengo omwana akayimba katabu nze simanyi mu Buganda bwe bakiwandiika nti kibalangira mmere kyogamba gwe owa omuntu mmere n'omulangira asiiza mulangira naye ate kati nanti si bwe yakireese nanti babba ne lumonde waffe aya basi sebo abanike gyebaleko kale bosi ensonga nziwulidde naye omusajja oyo ajja kukola musajja ki sabula alo agamba atya sali baraka za mufuula sali ogamba otya mwendi muganda wange abanike wansuubiza enkoko kale teesa ku nsonga enkoko egera kujja dokitata muzirwana jenu ani Edi Kenzo dokitata muzi ntera okubeerako naye eno mu nnimiro Edi Kenzo mwamuloga takyajja mu nnimiro yammwe eyo nno nabimanya Edi Kenzo buli wajja ewammwe eyo emmotoka efuna obuzibu akayimba nze bwe mukwata nsobi kubanga embeera geyayiseemu mu budde bwa campaign tebadde ennyangu kigeraageranye n'oluyimba lw'akasozi kazimba mu lumu nyimba nga nnya kakati ono weyakizuula nti omusajja gujja akumanze yajja ebigambo tabigize ng'akubawo olukubi nti yasulanga wange mu ntebe ngaze mugamba naaba kakati noono baatubbire mmedi sokimanyi ate nze naliwo saamanya sebo agamba atya ebosi oyogerako neddiini kiuko ndiikali ate nga ndi Sekawere esebo Sekawere kakati nze kyenteesa ku luyimba olwo omuwaliri afulumya kwalite akoze ki afulumya kwalite buli wafulumya naye obuzibu bwalina olumu
abeera n'obusungu bungi ng'era omuntu abantu abalala muntu wa bulijjo